Dr. Destiny Tabazi, nsanyuka nnyo kuba nti ogoberera byenkola nebyenjogera kubanga ekintu kimu kyemmanyi nti byenjogera birimu amagezi ate birimu omulamwa ate era bwobikwata bikyusa obulamu bwo. Mwattu ebigambo byenjogera sibyogera bwogezi gy'oli naye mbyogera nange mu bulamu bwange, era ebigambo byenjogera bye binsobozeseza okutuuka we ndi olunaku lwaleero. Era jjukira nga bwe ntera okugamba nti nyinza okuba nga sinnatuuka gye ndaga naye gye nnali si we ndi leero. Wali otunudde limbo n'ogyetegereza? Mwattu ekifo ekyo tekikyuka, tekirina nkulaakulana, tekirina magenda, kyo kiri awo bubeezi. Obulamu bwo tobufuula limbo okubeerawo nga tosobola kukulaakulana, tosobola kubaako gy'olaga, tosobola kubaako ky'okola. Tofuuka limbo obulamu bwo bufuula ekibala, nti ekibala buli lunaku kikula ate ekibala kiba ne sizoni. Obulamu bwo bugenda kubeera mu sizoni kubanga ogenda kusanga okusomoozebwa, ogenda kusanga omuyaga, naye ate waliwo olunaku nga buli anaakuyitako ajja kukuba ejjinja. Omanyi lwaki agenda kukuba ejjinja? Kubanga oliko ebibala, teri muti guliko bibala gwe bayitako ku kkubo. Omuyembe nga kuliko ebibala buli ayitawo agukuba ejjinja. Ky'ova olaba nti olunaku lwaleero teri akwogerako kuba tolina bibala. Yingira sizoni ey'ebibala batandike okukuba amayinja ojja kumanya kiki oli mu bulamu. Nsigadde ni Dr. Destiny Tabazi.